voice eyo oli mukusenya manyo oyisa amanyago mukamwa zedaba ne omukulu ka milioni contesting for the mayor tasobana kuvayo kuba izi alabanga is bullshit what you are talking about endorsing someone that's respect unaona kulomuna uli rango oyomba ngogamba makago abaga abali mubicha ankaranya nabya abufuzi ngogamba otyambo toli mnabya abufuzi atenga bali batwala mukyalawo ogamba bannabya abufuzi ogenda okudda bino byobere bulaya byodduka ngomukazi bamubbi nga nno otenze oddana motoka bipande tululu kumbe toyina kudda na kipande nakimu nabo pikipiki kugobero oyina kuvuga motoka paka mu nju muteese lwaki oddanga owanisa ebipande lwaki otekayo ashitaga return me home safely osaba bwagizi bakutaasi mwenda mwina gye mumanyi ng'ayimba stamina n'ayomba ye muyimbi yasooka okuvayo n'agamba mbu ayombera se emmotoka yange tebagimpadde ze mbadde nyimbira president Museveni mini kati olinga agamba amuvaamu oyagala kulimba bantu mbu wava mu president yewe kakuta musaa tusuubire nti waliwo akiri mabega sina kukiri mabega this is not even something ngakulembeza kenzo everything is political buli kyetulimu kiri political ekola bane mukazi wogenda agamba is political owulira na newe yali akamaziga gavumenti where are you wali okabira bani lwaki wagamba mbuno ugandan artist where are you edi kenzo yafuka star nalya BET nga takwata era simu z'abane banyiga the likes of Azizi tipu swizi banyiga kyogamba banyiga abayimbi banne teri muyimbi mune yanyiga bali babeera nayo oyagalaga gravity yanyiga ngaofunye BET teri yanyiga I'm one of the Ugandan artists mu Uganda nze nasooka okuwanika Edi Kenzo ngaafunye BET esaawa eno wemba mpakana Facebook yange kweri bwe namuwanika buli muyimbi n'awakana maneja wange bamwita Jeff Chi wayampa akafaananyi nangamba bere omu ku bayimbi abasoose okuwanika Edi Kenzo mbu afunye award nemuwanika nga ye tayina na internet wali mu house tasobola na kwewanika I posted you and people shame to me your friends real friends ate boba nabo nebagamba no tasobola jirya ne the truth came all the time people power Edi Kenzo banga komu people power Edi Kenzo abadde muntu wenali songs are songs enyimba ziba nyimba nange navayo ne nyimba ku luyimba olugamba ntikundya obuuza ogamba kikofiira eyo nga twayita yodda naye nga naliyo sibangayo tisibangayo nze kadi ni nembo bukyanga mbeerawo era omuntu omu eyakaendosinga Bobi Wine ate teyayendosinga nze yayendosinga abayimbi 84 Edi Kenzo leka kulimba bantu Bobi Wine posted Bobi Wine yapostinga nebe Raga Pip Young Mulu yapostinga n'abayimbi okuva engulu oyagala ne lwaki olemedde nnyo ate kukabako ate okwendosinga Kamyoni Kamyoni was endorsed by the fans genda ku komenti zo kati owulira komenti z'olina people are unfollowing you abenyini abakwendosinga Kenzo tomanyi luzungu ekigambo endorsing means following you up kati wenkwani following esaawa eno nengenda nemfollowing ate Ssebunya kiraga mbu gwenkujemu obwesigwa ate ekirala Edi Kenzo munange omukwano tegugulwa nze nga Irene Matovu nagenze ewa Bobi Wine emmwanyi mutaaya ngaffe tusazeewo omutima gwaffe gwasalawo dda tetwasazeewo jolu lwe twagenze funa kaadi emitima gyaffe olwedde gyabadde misanyufu kubanga Bobi Wine tuli mu struggle yemu tulina ambition yemu tuli ku saidi y'abanyigirizibwa era tuli basanyufu okubanga yasanyuse okuba nti akola ki atusinkana ndowooza mujjukira mu luyimba lwa tuliyambala engule nze nga Irene Namatovu na featuring era saakakiddwa ng'era bw'olaba nagenda mu luyimba nga sikakiddwa era temwampulirako nga nzija ku TV kubagamba nakakiddwa oluyimba naluyimba mukweyagalira kubanga Bobi Wine tulaba nti omulama gwaliko tulina omubeererawo tulina okwebeereramu ate tulina okumubeererawo ye nga ye buli omu aba alina gol ye kati kukya Kenzo bw'abanga yeyo gol ye
passionye bwaba chaulia chayagala ate sagala mudira mbigambo bye kirabika naye yendooza ye ate chayagala ku mutima gwe ati nza atali ku mutima gwe sagala nya ate kuba nti mwogerera ensonga ezo bo benyini bajja kwesootinga ye Edili Samsuza ajja kwesootinga ne gwali mugamba nti ta recognizing abichibichi kati nzenga Irene wakati ate simanyi nsonga zaabwe chovola basagala kuwa opinion yange kubanga nze simanyi nsonga zaabwe ate n'ekirala nti omuntu tolaba mayinja bwe yakomyewo mayinja la yagenda n'akomawo ate era nze ndaba Bob Wine musajja muntu mulamu nnyo otherwise yandibadde agamba agenda bikibiki kineeyo yamwaniriza nze ngamba buli kimu kijja kuggwa kyali kitaggwa nedda kenza yenna ttiimu emu advisinga era etatatambula bubi singa baate ba mu advising singa taleta college zezo zonna anti empapula zinachima kati nzikomezawo tulinze kugenda kukwaje eri ekakuuto tewakyali kirala tugenda kachimayo kati tukachimayo mbutongole wali tubaddemu nga ekisazi sazi kati tuchima kalulu kakuuto people power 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 power, power, power. Hey, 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 hey. How do you be? Everywhere. Everywhere.